ti irankula musiza kogwe na muna Uganda tulaba iratu goberira ku BBS Terefayina rutimbe lwa sabasajja kabaka nenkwa niliza mprogram omunara wabranga nsoka kubanga mkwebazi jo sobudo kubanga osibanga okakala byasa kubanga otusako emikono jo nengalozo okwanjulira no kubanga kusosotolera zi rafati msoke msajja byafayo msajja webizungirizo msajja omunara era muzukuru wabendiga muzukuru wabente muzukuru alhaji rodi ibrahim pungwe seta mtambala muzukuru makaji era nga ni muzukuru mugenzi rwesi wale chitoto mbulemezi msaza ya saba sajja kabaka webali kubanga otugoberera kulisa nyo programu za fe ezisose atinange ono nsobodo kubanga mkwegatako sobodo kubanga tuba kubitongera kubanga tumanya ate wenjo kubanga nkulekera bananga bageesigika basobola kubanga nabo bongera kubanga bakongera ndaba wano kulumba yesaza saza mukatayi wano akanekedde okama robo kamazi kale nange njagala mbere nga ntandikira wano nyongera kubanga ntambula nawe mwena abatu goberera nga musinzira mbitundu ebyenjawulo omuli mukola gwamanyi nyo sigwa amanyi gokka wabula nokuba nti gwatendo gwatendo dala ngabwe nabasubiza sabiti eno tugenda kubanga tukoma uko wane waka ate tubereko ensonga zetongera okubanga tumiringula nokubanga twekkaanya kubanga obogenze bugwanju obuvanjuba ewaka wasigala waka eranga wasinga kubanga wawuma akati no onako twagala tubelenga tutunako ku kisawe kya banka ate tubelenga tutunako ko nebizibu ebicholekedde obana obo lya utinzo kubanga tutula ku ebyo bizze bisomoza enteekateeka eno ya zibank mugwanga ya Uganda buli mwaka almost waluvanyola myaka ngebi tugezaako kubanga tufuna amawulire amapya nga gava mu banki enkulu wajoinza okubanga oyita Central Bank nga wategeeza nga waliwo banki ezimu esobodde okubanga ziremererwa okubanga zikola emirimu gyazo olw'ensonga ez'enjawulo zitugenda okubanga tuziyitaayitamu wano mpolampola wabula nga tukadde ku kinyusi era ezimu kwezo ensonga esatu esinga okubanga zeekoonwako zesonga okuba nti banka ziggwamu nga tezikyalina kasente kazimala kubanga zikola emirimu gyazo n'okuba nti ezimu tezikyasobola kubanga zisasula mabanja saako okubanga ezimu ebintu ezaatereka okubanga biri ziyambako okulaba nga zenunula biba byaziggwako wakati nga fena tukimanyi bulungi nti amateeka wegalira malambulule bulungi nnyo agafuga ebyensimbi mu ggwanga erya Uganda n'ekisawe kino eky'ebyenfuna era nga banka enkulu obaoliawo yegakwasaganya newankubadde nga waliwo bannabyanfuna ababadde balina ekirowoozo nti obaoliawo bandibadde nga bawula amateeka gano oba ne bawula zibanka zino okuba nti tezikyaluŋŋamizibwa banka enkulu ya Uganda bateekewo ekitongole ekirala ne banka enkulu ya Uganda esigale ku ssente bakubya ak'etaano bakubya ak'ebiri bakubya ak'esatu oba ak'ekkumi bonna bwe baagala waakiri wabeerewo ekitongole ekirala nga kigenda okuba nga kikwasaganya banka obaoliawo nga kino kizze kiva ku bibuuzo ebyenjawulo ebizze byebuuzibwa ku mirimu engeri banka enkulu eno gyegezaako kubanga egitambuzaamukko 2018 tujjukira musajja mukulu amanyiddwa nga John Mwanga nga yesaba balirizi wa gavumenti yaffe ey'eggwanga erya Uganda ngamba gavumenti eya wakati yavaayo n'abeera ng'akuba ebituli mu nkola ya emirimu n'enzigala y'amabanka ag'enjawulo era nga yagenda okuba ng'akikola nga twakamala okuba nga tulaba banks zisoba mu 7 zaali zimaze okuba nga ziggalwa waakiri bwe twatuukira mwaka gwa 2016 era mu kaseera ako banka yali yakasemba y'okuba nga eggalwa ye banka yali manyiddwa nga eya Crane Bank Limited mugimanyi bulungi bayitanga ya Sudiru olwono ne bagisulika oba ne bagiyingiza mu banka gye mumanyi yabanaffe ba DFCU so ebyo byonna webityo ebijja bitambula tuzze tulaba okusomooza okw'enjawulo kakano ate twatuukidde olunaku olwaliro nga mwezi ogw'omusanvu era banka enkulu yavuddeyo n'ebeera ng'erangirira banka emanyiddwa ng'eya makantala okuba nti nayo egaddwa naye olw'okuba nti yalemeddwa okuba nga etuukiriza n'okuba nti ekwasaganya emirimu gyayo n'okuba nga egiddukanya bulungi saako nayo ensonga ze zimu kuba nti ekola n'akasente akatamala obaoliawo kino nga banka ebeera abantu kyabulabe ennyo eri abo abateekamu ensimbi mu banka eno kakati nno kituzeeyokko katonotono tukubeko koko toch eggwanga lino lize litambuzwa mu byenfuna n'okusomoozebwa okuze kubeerawo tukumanyi bulungi nnyo nti eggwanga lino nga lakamala okuba nga lifuna obwetwaze mwaka 1962 nakuzomwezi zaali mwenda gw'omwezi gwali gwa 10 nesobola okuba nga twetwala waayitawo emyaka gibeena mu mwaka gwa 1966 ne tufuna banka egenda okuba nga etukolera ku nsonga zaffe jjukira nti twali tuvudde mu bwetwaze olunno nga tulina okuba nga twekolera ku nsonga zaffe era banka enkulu wano yatandika okuba nga ekola emirimu egy'enjawulo n'okuba nga eruŋŋamya eggwanga ku by'ensimbi n'ebiringa ebyo byenjya okuba nga nnyongera okuba nga nkutunuzaamukko mukadde ako twali tulinawokko ku banks ez'enjawulo ezaali zikola emirimu naye nga banka zino tezaali za munnayuganda zaali zisinzira kubakama baffe abaali batutwala wano mu matwale era nga kwezo tujjukira banka emanyiddwa nga ya Green Lines eno nno yali eva mu ggwanga lya Bungereza twalinayo Bank of Baroda eya Buyindi
netubira yone banka ya Barclays nayo ya Bangereza songa ate waliwo ne banka endajo tasobola kubanga obusa maso yali ya Standard Bank kuva ko mugwanga elimanyidwanga era South Africa zino zali zetololere nnyo mukulabanga zuweleza munna Uganda era zajja zikwasaganya emirimu ne tufuna akaseera akali akazibwe nnyo ne tujjukira ne banka gina kugambya development mulembe gwa minye esobola okubanga etandikibwawo nga yakuyambako ku omuntu ono wa wansi okulabanga ye kulaakulanya ne tujja mpola mpaka twatugenda mu kaseera akentalo okuva mu mwaka 1979 ebiseera byabalola byonna byali byakazigizizika eggwanga toyinza kulowooza nti yali yina ebyenfuna ebimala okulabanga kyensaawe ekyamabanka kyetaaya bulungi mu ggwanga erya Uganda. Yetambula bwe tutyo paka twatuka ku banunuzi mwaka 1990 gwali mwezi gwa January yao mujukirawo nyawo 2005 awo tufuna obukulembeze obujja mu ggwanga erya Uganda era bwe twasuubizibwa enkyuka kyuke genda okuba ey'omuggundu nga si yakukyusa bukyusa basirikale wabula yakulabanga ejja kuba enkyuka kyuke yamu ey'omuggundu era ebiseera bye yali yakalayizibwa mukulembeze sana na zina akyaliko Yoweri Kaguta Museveni tubahabura His Excellency iranga ye Commander in Chief of the Armed Forces yavayo naberanga bino byonna abituwamu essubi nti obolya obijja kusobola okubanga biterera munkole yali etambula mu ggwanga gyetwali tumanyi nti amagendo nago gaali gayitiridde era twatandika okubanga tufuna essubi olwo nno ne tulowooza nti ebyenfuna bijja kuddamu byongere okubanga biddayo wabulanga ebyokwerinda byali biteredde ng'obolya okyolowooza nti munnayuganda yali wakulabanga addamu okubanga kakkalabya emirimu gye kubanga ebyokwerinda mu ggwanga byali binywevu era nga oyinza okugamba nti biri guluguru zaali teziri busa tugenda okutuuka mwaka gwali gwa 1993 ne tufuna ate akazita akaasooka olwo nno ku bizibu byenkugamba ebigaza banka wano ne tusobola okubanga waliwo banka yasooka okubanga eggalwawo era nga nayo oyinza okugamba nti yali ya busobozi oba ya buyambi ku by'obusobozi banka ya tefe mugijjukira bulungi nnyo nesobola okubanga nayo eggalwa kakati banka eyo emala okubanga eggalibwa ku nsonga ez'enjawulo nagenda ensonga zibeera ssatu zisinza okubanga zetoloolebwako wadde nga zigezaako okubanga zekyusakyusa bazitwisitinga naye of course ebiseera ebisinga zitambulira okwebyo nja kutuuka ku nsonga lwaki banka zino zigwa maaso tunaba tweyongeddeyo naye of course nzikiza bukkiriza mbere nga nkunyonnyolamuko kale mu kaseera ke kamwawo ne twongera okubanga tufuna okusomozebwa okw'enjawulo era wano gavumenti we yasobola okubanga evayo juu ya ssemateeka etannaba kubanga akolebwa yakulibwa mu 1995 kati mu mwaka gwa 1994 nga bazo okubanga bateekawo akakiiko akola ssemateeka n'okumubaga mukajjukira mu bulungi nnyo olwo nno gavumenti neerowoozaamu oba ne baako ekirala kyeyiya beyategeera obuzibu okwagala okunogera eddagala ly'ebizibu ebimu ku banks eziggalwa olwo nno abaziteekamu ensimbi oba basavinga ne basigala awo nga tebalina ayinza kubanga abayamba ssaako kuka batwawanga entulege ekusalawo okulaba nga babaako ekitongole kyebagenda okubanga baleeta kino nga kyali kyakulaba nga kiyambako munnansi okuba nti ssente ze tezifa era nga etteeka lyalina okubanga liruŋŋamizibwa n'enkola ebeerewo nga obaoliawo banka zino zibeerako akasente wabbali ke bateekako oba ku misingo gyako akagenda okubanga kabaggibwako kateekebwe mu kitongole kyali kiteekeddwawo ekimanyiddwa nga ekya Uganda Deposit Protection Fund era nga kino kitongole kyali kyakulaba nga kikuuma butiribiri ensimbi z'oyo ateeka mu banka akasente ako kakati nno okwa mwaka 1994 ne ssemateeka n'abeera ng'akolebwa 1995 ne tufuna n'okulonda 1996 ekisaawe ekinere ekya banka ne kitandika okubanga kiddamu okulaba nga kifuna abantu oboolyawo abateekamu akasente era mukadde ako kaseera kaali katono nnyo ne tulengera banka eya Greenland Bank nayo nga weeri etinta butinsi era nga gavana waayo ebiseera bye yali Alhaj omugenzi mukama mumuze mirembe Sulaiman Kigundu ne banka endala nnyingi zitandika okubanga zitinta naye mu 1997 ekitongole kino kiteereddwawo ekya Uganda Deposit Protection Fund nakyo kyatandika okulaba nga kikola n'okkakkalabya emirimu gyakyo mu bujjuvu wabula emirimu gino gyajja gitunulwa ng'obaolya buli omu alowooza nti wano we tutuuse omuntu ajja kubanga ayambibwa akasente weekali buli omu alaba nga ensobi ziyigiddwamu ezaali ziviirako amabanka oba ezaaviirako banka eziggaddwa okubanga ziggalwa mu byafaayo bya banka mu ggwanga erya Uganda kakati nitutambuze ggwanga tuyingira 12 n'emyaka gya 12 tujja nga tugitambuza mpola naye nga tulaba kubanga tuyingira mwaka gwa 12 mwaka gwali gwa 1999 ate ne tuongera okubanga tufunawo akazita akalala era mu kaseera kano banka bbiri zasobola okubanga ziggalwa kwezo kwe kwali eya Greenland Bank era nga eno yaggalwa mwaka gwali gwa 1999 si eyoka
ne bank ya Begasi wajinzo kuita yobu Begasi manjidu wange ya cooperative bank na yone soboro kubanga egalibwa mwaka gwa lukumrenda chenda momwenda era nga bwe nkugambye nti government yaina ensonga zaayo songa atene zino okugalibwa mu chenda momwenda n'omwaka gwali guvuddeko ogwa lukumrenda chenda munana twasobola okubanga tulaba bank emanyidwa nga international credit bank limited nayo gesobodde okubanga egalibwawo kakati twagenda okutuuka mwaka gwa 2016 nga banka musanvu mulambirira zisobodde okubanga ziggalwa ku mulembe gwa government yenu yennyini eriko era nga obozi baze zonna nasobodde okubanga nzikutemera temera mu gap eyo bank yasookera ddala yali ya tefe 1993 netuzaako bank emanyiddwa nga eya obane tudda nsobola okubanga tulaba banka ya international credit bank limited chenda monana chenda mwena tulaba ya Greenland bank netulaba ya cooperative bank netujja netuberanga tufuna banka yali emanyiddwa nga ya National Bank of Commerce wali mwaka gwa 2012 netulo takoma kweyo twalaba bank manyidwa nga ya Global Trust Bank wali mwaka gwa 2014 rono mwaka gwa 2016 nesobola okubanga twalaba bank ya Crane ngesobodde okubanga egalwa mu gwanga manyidwa nga ya Uganda iranga ensonga yakozesebwa insolvency kwanti yali insolvent banka eina mabanja gali manji nyobo kusinzira ku ebyo byine ebyo bogagga byayo nga wo bigasse gasse ne obo tunze ebyo bogagga bya bank eno yali tekyasobola kubanga ekola n'okubanga etambuza emirimu kyona nakyo jja kukita okako maasaawo lwe nabangezaako okubanga nkunyonnyola muko ku bitwasobodde okubanga bizuula kubanga bizuulwa ebiri kuba nansi oba ku bantu sekinnoma batandikawo amabanka gano saako n'amabanka gatandikibwawo ebitongole oba abantu ab'enjawulo nga beegasse awamu tulabe lwaki banka eza abantu sekinnoomu zigudde ate banka oba banks eza abantu abalala kubanga zivudde bwe lwa ggwanga lya Uganda zo zisobodde okubanga zitambula n'okubanga ziyimirirawo mu kaseera konna akabadde akazibu so banka musanvu sobodde okubanga nzikutegeeza twatuukira mwaka gwali gwa 2016 ne nkunyonyola ebizibu byazo undercapitalization insolvency n'okuba nti abamusente zibagwako Parliament ne government ya Uganda wansi wa Ministry ya Finance mwaka gwa 2016 ne tweyongerayo ne bongera okunyunyula n'okukola ennongoosereza mu kitongole kino ekya Deposit Protection Fund of Uganda ne kiweebwa n'obuyinza mpola mpola maasaawo okulaba nga kyo kyeyawula emirimu gyakyo give ku bya Bank of Uganda oba egya banka enkulu batandika okubanga bakoze emirimu gyabwe nga gyetongodde era ne babeera nga baweebwa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo mu nsonga zino eyazi banka nti ministry eno ya finance ngekwatagana ne Bank of Uganda wabeerawo okulungamizibwa okw'enjawulo singa banka ziba zituse mu kaseera ketulowooza nti ziyasobola kubanga ziddukanya emirimu gyazo erabidde badde sinakugamana banka ya EFC eyaggaddwa gye buvuddeko ogwali mwezi gwa January awo eno ya market yaggaddwa katononye mabegaka omwezi nga gumu n'omwezi omulala emabega gwali mwezi gwa June era twasobola okubanga tulaba nakusomeza alinga 18 we mbaseera bidde nga banka enkulu evaayo eri myuka gavana aliko esawa zino atingego n'alangirira nga bwe yali asobodde okubanga gala banka eno olw'okuba nti emirimu gyo tegitambula bulungi nnyo so eri gwe atulaba eri atugoberera njagala tubeere nga tutulatunulamukko ku byenfuna bino ne banka zino we zizongera okubanga zitambula n'okubanga zikola emirimu gyazo mu ggwanga lino erimanyiddwa nga erya Uganda n'okugala na biki ebiza ebisobola okubanga bigobererwa bwe bisobodde okubanga bigobereddwa mu kugala kwa mabanka gano n'ebyenfuna byaffe bibadde bitambuzibwa bitya ku nsonga y'okuteeka ensimbi mu zibanka zino abantu bo abateekamu ensimbi bakola batya oba balina ssente zenkanawa obuvunaanyizibwa obusinga era obusemberayo ddala obwa waggulu banka enkulu ye bulina ku zibanka zino okulaba obusookera ddala bwakulaba nga ensimbi ng'esigadde ng'etambula ng'eggwanga likyalina ensimbi ng'erimu omuzinzi era ensimbi z'abantu banka zino bwe ziba nga ziguddwawo zinaazikuuma era banka zino nga zirina obuvunaanyizibwa okubaako bye zikola naddala nga tezinaba kuba nga zifuna layisinsi ebimu ku ebyo kwe kuba nti wabeera n'ebyobugagga ebimala okuba nti ddala senga banka eno etuuka nga tekyayina kubanga tekyakola bulungi mirimu ku bino ebizibu byetuuseeko banka enkulu ejja kuba n'obuvunaanyizibwa obusobola okubanga bakwata ebintu bino ne babitunda oba ne babikola ne babijjamu ensimbi ne baziddiza awo bannyinizo era n'okuba nti bagenda maaso n'okubanga
basikayo ensimbi ezo zibeera zaawulwa abantu oba bakasi yawula abantu ne zidda ne balaba ekiyinza okubanga kiddako. Era okusinziira ku tteeka katonotono njagala onzikirize bukkiriza muganda wange atulaba era yongera okubanga atugobera nsooka embeera nga nkwako kwa alipoota zino zenasobola okubanga ntulamuko. Tulina okusomozebwa okw'enjawulo mu mbeera eno y'okulaba nga ssente ne bannansi bafunamu kisaawe kino ekya bank. Wakati nga amagoba gajjirwa ku bantu abeewola ensimbi geyongedde okubanga gabeera mangi ne banka oba tunuulidde ku sisitemu yaazo butabwe ezoperatinga mu ggwanga erya Uganda oyinza okubanga weewuunya ne weebuuza gavumenti eyina ebintu byegenderera era byegoberera. Wakati nga banka enkulu erina obuyinza bwonna obwenkomeredde ku banka zino n'ebitongole oba ne emikutu emirala egiyitamu okubanga giwola ensimbi mu ggwanga erya Uganda efaayo n'ebeeranga emanya ku ssente zino oba ku byobugagga bya banka zino bye ziyina na butya bweyinza okubanga ebeerawo ssaako okubanga efaayo ku nsimbi y'omuwi w'omusolo oba y'omusajja ono ateekayo. Ekisooka gavumenti nayo kennyininyini eba efiirwa. Senga banka eba eggaddwa ojja kwekanga nga gavumenti tejja kubanga efuna omusolo. Banka ezisinga zibeera ne akawunti z'abantu ezisoba mu 12, ezisoba mu 15, ezisoba mu 13. Kati kitegeeza nti buli akawunti eyo transaction ezikolebwako banka eno eyina engeri gy'efunako, gavumenti eyina engeri gy'efunako, n'eggwanga eyina engeri gy'efunako. So abo bonna abantu babeera nga bakasitoma ba gavumenti oba okiza mu lulimi olw'omuntu owa bulijjo. Ekyokubiri nti abantu bano abateeka ensimbi abateeka amanyi mu busuubuzi mu ggwanga erya Uganda baba nga bafiiriddwa era gavumenti yeefiira kubanga babeera n'amaanyi era be bantu abagula be bantu abasuubula. Wabanga abadde wa booda ogwo mulimu ne gufa, wabanga abadde akola mu katale ogwo mulimu ne gufa. Gavumenti esigala efiirwa ensimbi nnyingi nnyo nga efiirwa lwakuba nti ssente zino tusobodde kubanga ezirondola. Kankwe ekyokulabirako embalira ya 2022-2025 okimanyi nti eri mu buse obusoba mu 72. Kyokka nga kwezo tusuubira obuse 32 nga bugenda kubanga buva mu URA buva mu misolo egigenda okubanga gisolezebwa URA bwevunaanyizibwa bweyina okulaba ng'esoloza wakiri emisolo nga giweza obukadde oba obuse 32. Kiba kitegeeza nti URA eyina kaweefube w'okulaba nga ssente zino zifuna, ssente zino zigenda kuva misolo giriwa gyejaffe bannayuganda gyetuwa, ekimu ku egyo gyegiri egirabika ne gye gitalabika. Kakati bwe kibanga ebimu ku bisaawe ebivaamu okubanga bivaako ku misolo nga gino ate gavumenti yennyini nnyini gyebiraga gyalidde kubanga okwekuba endobo. Sinakyo kyokka bw'otunulako obutunuzi ku ekisaawe kino kikyali kinafu nnyo butula ku byobugagga ebyawamu ebiri mu ggwanga banka zebirina okusinziira ku banka enkulu nga bweyinza okubanga ekyogera. Kankweko kwa lipoota y'omukutu ogwa Daily Monitor omwaka gwali gwa 2022 mwezi gwali gwa December. Daily Monitor yawandiika ebigambo ku mukutu gwayo guno ogwa online n'egamba nti ekisaawe kya banka mu ggwanga erya Uganda mu kaseera kusimanyi bakyali kikuze bukuzi oba kiki ne kyali kibalirwa okubanga kyali kizitowa obuse 45 nezi obutuntunwa nambona kitegeza bwe buwumbi obugwamu bulala buyinza okubanga mu bina n'okweyongerayo era nga wo baliridde ngoziza mu dola 2 mwejo nti bank season nazo nango zigasse mu ggwanga erya Uganda ekisaawe ekyo kyonna n'ebitongole ebirala ebirimu oba ebiwola kasente ebyekuusa ku nsimbi byali bibalirirwa okubanga byayina obugagga nga buzitowa obusana mu 5 n'obutuntunwa obugwamu nga w'obooziziza mu dola ze biliyoni 12 n'obu kadenga 3 obwa dola za Amerika. Ndabanga ssente zino ntono nnyo bane hamayinza n'okuba ziweza. Ndabagagga bala bangi kyemmanyi wono mu ggwanga bayinza n'okuba nga ssente zino bazina biliyoni 12 n'obugwagwamu nga ezo ssente mu kisaawe ekya banka ekonomi kweyina okubanga etambulira abasuubuzi kwe beewola abantu ba bulijjo oli kwayagala okubanga akulaakulanira kyovula batujja kwesanga nga interest rate oba akasente kweyina okubanga ozaayo nga weewoze sente mu banka kakyali kawanvu. Alipoota yeeyo emanyiddwa nga ey'omu Daily Monitor gyasobola okubanga etuwa era ntugamba nti mu kiseera kye kimu newankubadde tulabye nga obuse buli mwana mu 5 n'ezigwamu mu kisaawe kino ekya banka oba mu byobugagga by'amabanka. Banka ez'ebyobusuubuzi ennene 10 zikabejja wano mu ggwanga
zaali zikolako ebitundu ku byobugagga ebyo baziryebulako ebyobugagga ebitundu 82 n'obutundutundu 18 oba oyise mu 3 ebyokuna ndowooza nga weeyongereddeyo ddala ne bagamba nti ate mba mukyali ku ekyo era mu kaseera ke kamu ku bitundu byoyongera okubanga olaba banka enkulu era ku ebyobugagga tulabye nti banka 10 zokka ennene zikabejja zisinzaako ekitundu ekinene kiri ziri mu bitundu 82 total banking assets ku bino ebyobugagga ebiriwo zigabanyiziwa banka enkulu ez'amaanyi kakati era nti banka entonotono ez'ebyobusuubuzi 15 zaali zikolako oba zifunako ettundu ku byobugagga ebyo ebitundu 17 n'obutundutundu 82 si kyekyokka alipoota y'emu eyongera okubanga etulaga nti ku ssente zino zonna bank 5 oba bank 5 ezimu nga zisinga okubanga z'amaanyi wano mu ggwanga erya Uganda mulimu alipoota ya Daily Monitor mu 2022 ndi banka 5 zikabejja era ngugyeko ziri ekkumi zitwala ebitundu 92 kanate kuwezera tolako banka endala 5 nga zo zaali ziryebulako ebitundu kumpi 5 mu 7 n'obutundutundu 5 ku buli 10 ku byobugagga eyo ebiri mu ggwanga ebyazibbanga era mukadde ke kamu nga njagala okutwala mu kuwummulako alipoota eyo mwaka gwa 2023 Daily Monitor tutegeeza nti ngenda kuzomeza 3 omwezi ogwa June omwaka 2023 eggwanga lya Uganda lyali lyeyongedde ku kisaawe kino ng'olutuvudde ku trillions 4.4 ku byobugagga by'amabanka okutuuka ku trillions 48 n'obutundutundu 3 48.3 trillion ez'ensimbi eza Uganda ebukadde bwa dola za Amerika oba buwumbi bwa dola za Amerika 12 mu obukadde 9 nga byobugagga by'amabanks agali mu ggwanga erya Uganda tugenda kubanga tuwummulamu katonotono.